Weewaawo bweza nnyo bweza ddala. Kakati abalubaale buli muntu amanyi nti atambulira ku YouTube kuno yamanya nti kati buli muntu akola lubaale omukazi alina kuba na Ssaalongo, omusajja alina kuba na Nnaalongo. Nze Nnaalongo Kawumpuli mbiwakanya. Mbiwakanya ntya? Bannange tukola ensonga zino n'ogenda mu lusozi ng'oli mukyala, ng'oli mulwadde ogenze kuvumula, nga jjajjaawo teyaweerezaako na mu lubiri, jjajjaawo teyasulako mu lubiri, wabula ogenze oli mulwadde olw'ensonga ebika byatabuka, lubaale w'ebika yatabuka. Kati bw'otuuka ng'oli mulwadde mu lubiri, Kabaka akulaga bya kukola kuwona ggwe ogende. Ogende nga tolina na kumanya biki bitambuzibwa mu nsi. Waliwo agenda mu lusozi ng'oli mulwadde naye ng'obulwadde obukuliko obuyinza obukutuddeko ng'olumu oliba mujjanjabi, omusomesa kubanga mwenna muba basawo. Kuba omusomesa akusomesa ekintu genda okole bw'oti ne bw'oti ofune emirembe ng'oli musomesa oba musawo. Ebbanga ly'ogenda omumalayo si lye limu n'ono azze alwadde omutwe kusalako nviiri zirekayo oba kukola ki agende. Ate n'omuntu omulwadde obulwadde tebamutikkula na nviiri mu lusozi. Bantu babeera nga agenze mu ddwaliro okukuba empiso kati gwe bw'otambula n'ogenda e Mmengo oba Namirembe bakujjanjabe ate bagenda kutunuza eri mu busenge bwa badokita bye bakola. Kitegeeza okoma wano we bakujjanjabira n'omala n'otambula n'okola ki n'ogenda. Tebyawukana na lubaale gwe tulimu. Ne lubaale gwe tulimu omulwadde tamanya biki bye bakola abantu. Naye nsiba mbagamba ensonga za Kabaka zino zaafuuka kizibu olw'okwogera ennyo bakugambe eh gundi oyogedde bannange. Obulongo bwafuuka obulongo. Bwe twamanya nti obulongo buzaalibwa bukolebwa mukazi na musajja. Naye omukazi n'omusajja kijje mu bulabika okisse emyoyo, omwoyo omukazi n'omusajja. Kaakati nze bwe mba ndiko obulongo bwa kawumpuli ne nzija mu lubiri olutuufu waggulu, nsobola okusangayo omuntu omulala aliko obwannaalongo obwa kawumpuli oyo ow'ebyama eby'omunda gwe tuyita Ngabonzira nga nze wano. Aba alina emigenzo gye yayitamu ate nze azze obuzi gye sijja kuyitamu. Nsobola okukusanga mu lusozi olwo, jjajja wange n'andoosa nkubikka olugoye. Olugoye olwo lwe nkubisse nga lunzigyako nze kye mbadde ndooteramu ne nkikulekako. Kubanga ggwe Ngabonzira etabulako nkovu, amanyi biri eby'omunda nze atabimanyi. Kati bwe nkubikkako olugoye olwo nkuwummulizaako ebizze bikola ki? Bimmenya. Kye kintu ekigamba nti mu lusozi tugenda nga oli mulonde omulala si mulonde. Ggwe ng'omanyi bingi ng'omulala tamanyi bingi. Omulonde alina kumanya biki b'alondamu balonde. Kati ensangi zino ogenze okulaba nga buli mwana ayingira lubaale ajja amanyi alina okufuna Ssaalongo omukazi, omusajja ajja amanyi alina okufuna Nnaalongo. Ggwe ataliiko bulambe nti ogenda kujjanjaba bantu, ataliiko nti ogenda kuba wa mbuga, obwa Nnaalongo wabumanya otya n'obwa Ssaalongo? Muyingiridde ekintu kye mutagenda kusobola kumanya kusitula. Ebintu bye muyitankula temugenda kubisobola kubanga ogenda okulaba omwana ayingiridde omwaliiro ogwo olumu abadde ku kyeyo kye akomyewo azze wano azze mu lubiri lwange. Olw'okuba nze saamaliriza eri nafuutukayo n'ebbanja, ewange kyasanzeewo nkola. Mutomeza ki kintu ekyo? Naye nga gw'okitomeza omusaddaase, omwonoonedde obulamu, omwonoonedde future. Okutta omwana w'abandi omuwala, omuwadde omusajja atannaba na kumanya nti bambala engatto y'omutwalo. Tonnaba kumanya nti yambalidde engatto y'omutwalo, ofunye Nnaalongo ava ku nnyonyi amanyi ne bwe balinnya ennyonyi. Si munnyo nti buli maka bagirinnya buli wamu bagitambuliramu. Ebanga mmotoka si buli wamu nti weeri. Okutta omwana wa munno omulenzi omuwadde olukakanya lw'omukazi mbu Nnaalongo. Okutta omusajja omuwadde olukazi lwa myaka gyange kyokka mwana muto. Okutta omukyala omuwadde olusajja tamanyi naye bazimba nnyumba Kampala naye nga gy'abadde yanobayo buno byoba n'avaayo n'agendako gy'agenze okunoonya ekikumi akomawo adde mu maka ge. Ggwe omutadde ewuwo gy'atuukidde kuba obadde ojja omusomesa nti alina okufuna ki? Ssaalongo. Kati omutiisizatiisiza bakutiisizatiisiza olina okufuna ssaalongo gw'otambuza naye ensonga olina okola oli musawo Omuganda oli mulerwa ebya Nnaalongo ne Ssaalongo mwabiggya wa? Ebintu bino bya mitendera. Ebintu biriko emitendera bannange bye tukola. Nkugambye bw'oba mukazi yoyo gwe tuyita Ngabonzira aliko obwamaama obw'ensi. Bw'oba musajja yoyo gwe tuyita aliko obwataata obw'ensi so si oyo agenda yeeyambulira buli mulwadde mu mbuga ye. Kaakati ggwe ozze bakutomezezza ekintu ekyo waaki muyingirira ebintu bye mutasobola kweyambula? Kubanga nze nfunye nnyo obuzibu obw'abantu bwe batyo. Ajja omukyala nga yajja buzi bulungi olw'okuba azze agoberera omuntu oyo ku mukutu, atuuse ewuwo omukoleko omutippyeko musajja. Omutippyeko omusajja kubanga akasente ke wakalya omwevulunze tolina bw'omuggyako omutippyeko omusajja akati batambuze ebintu emirembe tewali beeyongera kufuna bizibu kati ebintu ne bibasobera. Agenda okutuuka ewuwo omugamba naye omanyi ekirungi abajja ewange bamala kundoota abaliko omwaliiro ogwo abakoze ebintu ebyo. Era bw'atuuka ewange mugamba kimu nze sirina kye natandika kye nja kusobola tugende wa mukama waffe kyatugamba kye tujja okugenderako. Ogenda okulaba enkeera omusamba obubaka gwe bumuwa ng'omwana akugamba obubaka bwe nfunye nti jjajja ngambye nali siteekeddwa kukola ki kola bwe nti ne bwe nti ne bwe nti nawambibwa buwambibwa nali nkyali muto nga yejeeredde. Buli omu n'addayo n'akola obulamu bwe omwami n'addayo mu maka ge olumu abasajja bajja mu nsonga nga balina amaka gaabwe. Mugenda mu lubaale mulina abakyala waka mulina abaana. Teeberezaamu mwannyoko ng'ali mu maka ge ne bbaawe n'adda bba gye yalaga n'ekirabo ky'alese ng'awasizza mukyala. Olwo olwo omukyala ono gwe waleka ewaka eyazaala abaana omanyi obukyayi bw'oba oleese? Omanyi bw'aba akukyaye n'obulamu bwe bwonna? Kaakati ensonga zino ze mutankuula muleme bantu muleme kwetikka bitagenda kutuusa. Muloota ebintu ne bakyusa mbu olina okufuna Ssaalongo akwebakako, olina okufuna Ssaalongo akole bw'ati. Tebiriiyo. Bannange tebiriiyo. Musitudde ebintu bye mutagenda kusobola kutuusa. Abantu ababibalambika ababibatikka baabikolera mu mbiri za Kabaka kubanga baali basawo buga Baganda nga balina okukola ewaabwe embiri batuulemu ne bannaalongo be bakoze nabo eri emikolo. Bw'aba Ssaalongo oba Nnaalongo ng'alina okutuula ewuwe ne Ssaalongo we gw'akoze naye emikolo Kabaka nga y'abibateekeddeteekedde waggulu nga maama ne taata mugende mulere ezzadde lyange. Kaakati ggwe abiyingidde oli musawo Muganda oli ki? Lwaki mukkiriza embeera emu etali nnungi okubasemberera? Musitule ekintu ky'onoomanya kubanga omusajja bwe baba bamugamba ebintu ebyo bikola omusomesa we akulaga nti Nnaalongo w'onoomufuna ojja kukola naye emikolo bw'oti weeyambulule ekibadde kikumenya era omwetikkulireko era oli ddagala obanga anaabye eddagala. Ne Ssaalongo ne bamusomesa ne bamugamba bw'obeera ne Nnaalongo oyo ne mubaako bye mukola mumala ne mumaliriza temuddamu kwesanga buli kimu kiba kiwedde ono omulaba nga sitaani n'oli omulaba nga sitaani olwawukana bwe bati nga nkusiibudde genda ewuwo n'omulala agende ewuwo atuule bannange ebyo gye biri bifu. Bifu byennyini nga bw'okiwulira. Kati ggwe oyinza okugamba Lubowa nti Lubowa ejjembe ayawukanye ne Nambaga, ng'ate Nambaga y'alimu ebya Lubowa. Ogambe Nalubowa nti yawukana ne Namuzinda, ng'ate ono ye mukyala we lwe luwombo lwe olulimu ensimbi ze. Y'ensonga musumulula ebintu ebitannaba kutuuka. Omuntu aliko omwaliriro ogwo bwe baba bakusomesa ekitundu ekya Nnaalongo, kimanye nti omukazi oyo gw'okola naye ensonga ye lubaale wo. Lwe luwombo lwo olulimu ensimbi gy'onoonya, olulimu etembe gy'onoonya, olulimu buli kimu. Essente eyawaffe eri omwo, buli kimu kyonna kiri omwo mu luwombo oluba lwasibibwa awamu, lw'otagenda kulyamu okasuke. Kati bw'oba ng'okola obwa Nnaalongo ne Ssaalongo bwo, kitegeere nti oluwombo lw'osumula lwe luwombo lwo. Oleme kwejjusa mu maaso nti ssaamanya bampa olukazi olukadde. Gwe bw'oba oli mu lubiri lw'omuntu n'agamba oli ye Nnaalongo wo, ng'osazeewo ogenda kukola naye emikolo, ggyamu ekigamba nti okola naye emikolo ku olwo giwedde, ogenda mmuleka. Aba mukazi wa jjajjaawo. Bw'oba tomusiimye tomusumulula luwombo nga tonnaba kutegeera wa w'okoma. Genda ofukamire jjajja akukyusize oluwombo olulala nga tonnalutugamu. Oyo ye lubaale wo. Akusomesa n'akugamba nti bw'onoogenda ne Ssaalongo oyo ne mubaako bye mukola biwedde toddamu, buli omu aba akwata bibye. Nedda. Oyo ye lubaale wo, ye Ssaalongo wo, ye ddamula yo gy'olina okubeera nayo, bwe bulamu bwo, ye buli kimu kyo. Kubanga mugenze okubikola ddala ddala nga mwabironda, mwabiroota, wabaawo ensonga ezaabatuma okukola ebyo. So si bano abaana abataliiko nsonga abali awo okubakolamu obukozi akasente. Bw'oloota Ssaalongo oyo n'owa obubaka omuntu nga mutegeevu ng'amanyi ensonga, alina kukulaga nti oyo ye Nnaalongo wa bajjajjaabo, ye lubaale wo. Lwe luwombo lwa bajjajjaabo, ke kabugo ko akakadde. Kaakati bw'oba nga Ssaalongo oba Nnaalongo gw'oloose, kimanye nti oyo omusajja ye bbaawo. Bw'oba ng'olina ebikusobedde mu maaso ng'oloota kwawukana, kimanye waliwo ensonga ze mutannakola ezaagala obbaawukanya ezibakuba mwawukane. Ng'oggyeeko bano bannaffe abamala okwesanga ne beeyenderako eyo ne beeyagala ne bajja ne bakugamba nnaloose kuba muba basiige buli omu aba asiize munne. Kati bw'omala okusiiga oli akazigo n'ono n'asiiga akazigo mulina kwesika bwe muti ne mweroota. Naye va ku muntu aloota omuntu nga tamulabanga, tamumanyi, olumu amusanze mu kifo n'atandika jjajja omulambika. Omuntu oyo abeerako omwaliro gw'edda ogwanoganga n'amadagala. Olumu omwaliro ogwo nga jjajjaawe omusajja gwe yafumbirwa yamuggya mu bwakabaka. Ng'omwaliro ogwo omusajja oyo omukazi gwe yawasa obwakabaka bwe bwamumuwa. Kati bw'aba amusanze mu lubiri lwange n'omulooteramu, temukolera wange mikolo. Musituke mugende ew'Omutanda. Kubanga yaleese ki ekintu ekyo nga temulina kye mwakoze. Mulekere okukola emyaliro egyo nga mugamba tukola obwa Nnaalongo ne Ssaalongo. Obwa Nnaalongo omuntu bw'obuloota, bw'oba ng'oli musajja ng'oloose bwa Nnaalongo, obeera kati nga bw'ogamba nti omwana awulira maama. Omukyala oyo aba aliko ekirongo kye ekikazi nga ggwe oliko ekirongo, omukyala abeera n'ekirongo kisajja nga omusajja y'aliko ekirongo ekikazi. Kubanga omusajja aloota yeebase ku mukyala, omukyala aloota omusajja yamwebakako. Kitegeeza ekyebaka ku ggwe ono y'akirina n'ekyebaka ku oli ono y'akirina. Kati bwe mumala okweroota ne mwesisinkana bwe muti, mumanye mugasse ekintu ekyo. Olumu ng'omusajja ono wa mbuga yakola dda ensonga ze, naye ensonga zaabulamu Nnaalongo. Nnaalongo oba omufunye musitule omutwale ew'Omutanda. Leka kukolera mu lubiri lwa muntu makweno. Bw'akukozesa bino weebake ku ono, weebake ku oli, weebake ku oli. Tolina ky'ogenda kuggyawo okuggyako okutwala akaseegu ewuwo kuba totegedde bamutambuza batya bamukomya batya. Omuntu akulambika omwaliro ogwo alina okuba nga naye yagutambuzaako n'aguggusa ne gukoma. Naye si buli muntu mbagereza nti omuntu aliko osobola oloota ekintu ekyo nga kyakusamukira. Nti ejje n'akutwala mu lusozi n'akusanga omunaga ayambaza oyo ekkanzu ne kiggwa. N'osanga omukyala ng'aliko obwannambi ng'oloota bwa mwannyina omu mwannyina omukwatakwata ne bagamba yambaza oyo naye oyo aliko obwannambi ye aba yayita mu migenzo gyonna ebyewala n'ebyokumpi nga talina kimutomera n'omukalirizaako n'akikugalira toddamu na kubiroota ebyo nga talina na kyakkoze nti oba mweyambudde ng'oyo baki wabula ng'omubisse. Kati ebintu bino bye mugenda mukola Mugenda kutambuza emize gy'akaseegu mu mbuga zammwe, buli ajja nga by'asoma, abantu bye basoma, osanga akaana akato bwe kati bwe kati mbu kalina Ssaalongo, n'otunula n'ogamba ne kiki kino? N'osanga omwana mulenzi muto muto bw'ati mbu alina Nnaalongo munene nnyo ate alinga bbomu, alinga Aliya Kawundo. N'ogamba yee, oba tuli ku ki? Naye ng'ogenda obatunuulira nga tebalina ne kye babyagaza, buli omu munoonyi wa ssente, oli aliko bwa Nakayaga, ono aliko bwa Muwanga, tebirina gya gye bikwataganira. Oli alina kubeera manyonyi g'anoonya ssente ze bw'atambula eno bw'atambula eri, ono alina tuula eri ng'asekula bidagala bye binuubye. Kati nga abantu obakase, obakwataganyizza, tebigenda kukola. Bannange Lubaale ye bambi ky'ataakole nga tekiriyo, naye nga ffe abantu ffe tubikyusizza. Nze mbagambye omuntu ndi mukyala era ndi Nnaalongo Kawumpuli. Nakola ensonga zange ezannambikibwa omutonzi ze nnina okukola. Saabeerako wa musawo Muganda nze sirina musawo yali anzibyeko wadde okunferaafera. Aa, natambulanga ku bubaka ku musambwa kye guŋŋamba ate Katonda n'annyamba gwaŋŋambanga Luganda nga teriiko byakuvvuunulwa kuba tewali yandinzivuunudde mpaka mu nsozi mpaka mu Busiro mu Balangira wa paka we natambuza emikolo gyange ne ngimanya we giggweera. Kaakati ggwe nnyabo oba ssebo ali awo ng'oli wa kulambika olina kutunula nnyo, olina kwekaliriza nnyo olw'ebyo ebyolaba ebitasoboka mu bulamu bwa muntu ne lubaale tabisobola. Bw'oba olaba ggwe tosobola kudda awo kukola kibi, bajjajja tebasobola kukikola. Wabula ky'osobola okukola nabo baba basobola okukikola. Tusisinkane nga 31.